Abafi, amuli mutya mwena abali ku Ugandan lifestyle. Mujye bale ko je mukwasaganya ngabuli jo bulambuli mutya. Ebintu byali byatabukamuko ndoza tukomyo ko original. Abuli jo mugamba Emma sound mbi. MH fara ni chibi. Yep. Ane wado technical problem. Zitu wonya wonyeza wiki says. Nga matala gazi kila ebintu byavaku. Buli mutya kya tabukano ningana. Government ni nkadeli ko. Tunamala ko ne tuchange bintu byafafa. Na ye eyo just yade bizibuzibu enaye bitedde kale mwebale kudda ku original tuli sponsored by Rose Constructions kuziro musanfu mnala mnala chinana munya safu mu chenda mutano kuola bya kuzimba na tayo community benga tu waya mumbo za fazi hiyo nga bulijo mukitegedde kale tutandikire wa tuli so fresh matala checho chifana ni checho edika wikedi yofu bulijo mbonya abonya e chifana ni ngachi fo ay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 
Kali, kakati, waliwo olutalo, oluaba lusewo. Olutalo luli wakati wa Spice Diana, Lydia Jasmine, ne Sheebah Karungi. Lydia Jasmine yenaba wano kanzala ye mukono. Sheebah Karungi weka wembe. Ni hajara na mkuwaya Spice ne weka wembe. Obuziwe wavudewa. Timu zega sebili, ziru anisa timu emu. Timu ya Jasmine yega sekuya Sheebah, bakuwe Spice Diana. Waliwo propaganda gubadi basasanye naku zino ku social media. Mbu, yaliku Valentine. Mbu, omanyo mchalo yafuna mku sente, Spice, nebitu yachu kiladala. Yachuka nyonyo, yateka olive omuganda wangi. Inaba bodyguard, ina neba mkule mbeda, lidika nebidala. Kati mbu walo mkazi ya yali mkuo, kuna kuoro, okusinzira kubifuruma yo. Ndi Spice Diana, omukazi yali meda mkuo, ngali muno omwana. Bodyguard be, mbu, neba jia, neba kona kuchi. Kumoto kayo mkazi, ngamuga vayo, baga masiku kekubo. Spice chagama antisichitufu. Iraga mati ya chiko lako. Ne Spice gwe tumanyi. Nze Spice gwe manyiko akatono. Nenja rajia gala mua habana. Nibiasi babo gira kone. Nibichi. Ouli danga. Taina mutima gwenza kore cho. Mpozi nga kufunye naku zino. Ne isi subida. Obo chite gira. Si subida. Kachala kali simpo. Naku yako kachaji. Maitekana wa kufanyo kumulamua. Na ye. Propagando yatandiki wao timu. Baweta wa Sheebah Olix. Neba. Baba itaba LG addict. Aba wagira Lydia Jasmine. Nga waga amba mbu. I know kwe tuonda. Must apologize. Kulecho chiyakola. Ate manyaba abantu na abakazi na abana. Kasto kuwata kumuana abantu batamuka. Kati aotalo ilu avude. Eche chintu chavali mkutu ya kuspice dana. We cannot satisfy why achikoze what yachikoze. But that's what is coming out. Baba yachikoze it was bad. Neyo wabati ya chikoze, theni manochikawa kwa lachivi. Ilaba ni mkwelo wanyisa poka. Echito kachabi ono mchalo unu, ngovunde kwewe vogirako. I don't think that yu ye main issue. Jima inzo kubanga bafu mitilize nyo. O mchalo unu, Spice. Nani nategete konti ya tewa ewa Jasmine mbuwa mulito. Guva ya mutono kubanya ni Jasmine munafu. Tali muligi zabano. Munafu nafu. Wachabu na mnyo. Tali muligi ya Spice ya Dea Sheebah. Okwekitegeera. Naye omuliro gusinze kuva eri ku ttiimu y'aba Sheebah. Yiwava omuliro omungi. Era ne threat eri ba Spice gye bayinza okusinga okweraliikirira. Omuyimbi adasinga okuba omutawaana wano yali Sheebah Karungi ng'ali mu ligi ye. Roger najja apika ekintu kino n'akiwanika. N'abanga Spice Diana ye muyimbi asinga okuba decorated. Okitegeera. Omwaka oguwedde omwaka ogwali omufu. Spice ebintu byakolera mu mwaka ogwo mufu Sheebah teyabikolako. Dilu zona ziya signinga. Nzea bidono zera birabula zona naziba nyonyola wano. Okuva ku Italy taxi simanya chips biche ebi bitambuza sente. Waliwo endala yali yachi. Ya signinga ne ball player yemitwala 5 ya dola. Waliwo endala yali eza bridal. Walo company yawe yaje ne muyingiramu. Walo bana bakola tiles obe yamazi yavao. Yafuna ebintu last year. Mwimajira zikora bezo mutawana. Ebintu bingi omwana omuwala ono. Spice Diana biyakora. Kati, musho business eno, mutunuli omwala mutongo ono.
nga gweregent abadde obagu omutawana abadde mugomwana akiyingira. Of course akasajja kapaka inomero kawo. Baba kyali awo naji abakubaka eggaali yeye kaji namba yimiba wano. Ani Range Rover yakuba weyo. Naji ajiteka mukuwano uli omunasirikira te open roof. Naji avawo yemimbi aso kwani ba bodyguard. Banji bageza ko kiyimirira. Abasinga bali baina bali baina mperekeze. Wabula okuya ne ba bodyguard nga wala ba diamond bwachi nga bala wizikidi bwachi kola nabala. Spice ya soka nga bali masuit very smartly dressed. Ninda meri batanga akiyingira ne kimunywa. Na abasinga ne bagalo chikopa ne chigana. Abantu bagamba akyaswaga biji biji akimaintainize kati omwaka mulamba tekigudde. Buli deal yonna agitekinze over. Awa obutakanya ne busituka. Owandi buli nacho mu bayimbi ne mba celebrities. Obwokitegera. Then secondly, olutalo lalo oli ku internet okwo, lutalo lwa Sheebah n'abantu. Mulimu emboozi ya struggle. Abantu balina omuliro ku Sheebah olw'okuba nti teyenyigira mu bya struggle bino. Era buli kyateeka y'abaana bamukasukira emizibu. Obwokitegera bamukasukira emizibu. Kati ate omuntu gw'ensaasidde mu ntawo ali omu, Jasmine. Jasmine is a very good artist. Very beautiful. Alina buli kyonna kyonna kimufuula okuba omutawaana. Okitegedde kuba mu industry eno abantu batunenya biti ne by'oyimba. Bwetunenya bano n'abakazi abasatu, Jasmine wanjawula okubasingako, Jasmine mumpima asingako ku Spice endabika n'ebirala. Naye tanneezuula. Oba okitegeera. Tanneezuula kye kisooka kya byonna. Tanneezuula tamanyi watufu walina kujja. Alemeddwa okumanya nti music is business. Ali mu bintu bya showbiz okitegeera. Mufo ky'okuyimba ebintu ebita ayimba music watambula naye ali awo tannamanya kituufu. Kikyali tannamanya na capacity nga ye Jasmine gy'alina mu ye. Akyali mu embeera y'okusaagirira. Oba okitegeera. Ebintu ebitoola serious. Ebintu abiraba atyo. Ekyo kimu affectinze nnyo n'abeera nga liigiza abantu tazirimu. So nga ate alina capacity n'omaanyi gonna agayimirira wawo. Oba okitegeera. Oyo Spice Dan yali addayo mu kyalo ng'agenda ng'ebintu byamutabukako. Oyagira okayimbako nsanuulaawo ne kamuhiitinga nnyo. Time n'edduka nga talina nze the first time I met that girl. Teyina management. Yakolanga ne Sadati nga gw'olina nga badiira babeera nabo. Okitegeera. Najagwa. Bwagwa nayimbalaga awo bajimba ze yayimba bita ezitategerekeka awo ezaali zimutabuseeko. Oluvannyuma ne yeekuŋŋaanya n'afuna Roger. Roger n'amuwanika. N'amuzza ku mutindo ensi gwetegeera. Jasmine yandibadde akikola kuba Washington yamuleeta n'amuteekayo. Naye wano waali ebintu abisaagiddemu. Oba okitegeera. Abiraba atyo. Then ekyokubiri wabaluseewo olutalo olumali mpulaga level. Jasmine yasooka kuyimba ne fiki akayimba nkwagala bingi. N'akayimba. Kati fiki ne Spice. Ate mbu Jasmine yaliko omunyigini wa fiki mubimanyi. Kati ate mubanga mpawe kaga fiki ekintu akikuba na Spice. Owulira. Then we tuvudde awo. Ono kasate genti fiki akikuba ne Spice. Jasmine akikuba ne DJ Masi. Kati ate Sheebah n'akikuba ne gundi ne Six Twat and Roger. Bozi aba Six Twat. Kati ogenda otunulira ebintu bino nga anyway bonna kye bakoleranga bo era bakifunamu owekitegeera. Naye enkolokota gye bakolokotamu ono omuwala Spice kimu affectinga mu kakatono. Aba alina okuapinga apo ekintu kino labike nti akirwanyisa baleme kumulumbisa mwana. Kuba kati akakyala kabayiseeko kabakuba owekitegeera. Kabi wanise buli kintu kali ku top. Mimi asiko kwera omuta. Asigaza ebintu bibiri. Asigaza kuyimba nyimba zi international. Agende ku African level. Era nga ndoza bakirowoozaako. Muyinza okumulengera wali waggulu gye bujja maaso awo. Singa bana asigala kukye baddukirako. Ne lwetu kwe bali. Baspice awo bwolaba. Kati so, Team Sheebah. Era bango mwana agenda. Abasolo bakompola. Agenda nga asaaga. Nenga agenda. Of course, waino situkira mwanaanire mukama waabwe. Ojitegeera ne kalotalo no basaagala nnyo Sheebah lunyigire mu directi mulekera abawagizi entalo kati zavudde mu basajja kati zaze mbakazi mulekera abawagizi abo ba Sheebah holiki ba LG addicts kati ba Spice babaita batya abo sibamanyi babaita ba Spice dahide smart diehards bebo mulubalekee mwa watunke ekintu kinyooke nga bwala bagaga Melo team versus Bobby Wine ate kata fuba bitukolera nga mwabika naye kikulu kya byonna kino on my own view. Kino kiba kisitula omuzannyo gwa industry naddala y'abakyala kubanga abakyala badde bazikivu nnyo
abachala badenga ne munyenye mwe shininga nejja denga te penetratinga mu industry jane shininga katono nebero mo nezikira Sheebah badenga abera yeka kati wabanga asofuna omuntu amutaddeko omunyama ekintu kiba kigenda kutunyumira denga bwabanga omuchala teyatomedde mwana tekoga tebasu kwega Sheebah spice bwebechaba ngachiba mugamba teyachikoze anida believe teyachikoze mukireke temukisasa nyakuba kimutira brand ye wachitegede bwabati yachikoze anabelieve tiyachikoze tisika kasa kwa bali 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 nazomugamba simanya ba bodyguard ba ine mpisa mbi tubi uli labyo niyo biitingana obo wachitegeda but you expect that in this industry nze wasu Emmanuel.